Hello, mkwano wangu likusema mtu ndaka tuwebili subscribe mwale mate kusobi dakati mkwano lelo katutunulide ebombo eganda mkasena mwamazo kutegele mkazi ebombo lino uja kulie tanira nyo ilato uja kudamu liga ya uchitegela ebombo lidaga ili singuwa kulabiki ilabanji bali tegela bulunji ebombo baje jafe bali tumerinya gawa sinzira kuneisa yaliyo eyo kubombya ushegera bajaja febali tumerinya ebombo zaba sinzira kuneisa yaliyo eyo kubombya oba okufunza ekintu kyonna kyelisigiddwako oba okuteekebwako kimanyi nti ebombo waliba liri awantu lyefuga ekifo ushegera ebombo lino bwoli kunya amakola livaamu juice nga juice oyo aba wa kiragala oba green tumeite green mu lulimi olunyanyimbe era amazzi agalivaamu gaba gakaawa era gwena atawanyizibwa ebirogologo obutwa mu mubiri namusuna athima pressure sukaali amaanyi g'ekisajja ennyingo emisuwa egiruma amagumba agaluma amaaso agaluma oba nga amaaso gakusiiwa amaaso agavaamu amaziga amaaso agaliko ekifu owa kabotongo kandida owettalo gwalina ettalo alumizibwa omugongo ekiwanga ow'embalabe alina omugejjo oba amasavu amangi mu mubiri atawanzibwa mukenenya alina awusaazi omutwe ogw'olutentezi owakamunguluze ow'omubiri ogusiiwa ow'omubiri ogubuguma buguma ennyo ow'ekinnyo ekiruma omukyala oba omwami atanyumirwa kaboozi gwe baatega obutwa ebizimba mu lubuto nabbuguma kabootongo n'ow'enkyakya n'endwadde endala nnyingi ebbombo liziwonya ebbombo lyerimu ku ddagala eririna ebirungo eby'enjawulo era ebijjanjaba ebbombo lino liwonya maleriya omukyala ow'olukindo oluluma oba olubanga lukuseewa oba olubanga lubutukabutuka lyettanira ennyo gwenna nga walwala akasumagezi naawe kozesa ebbombo ebbombo lino litta obuwuka gwenna alunda enkoko ebbombo likolera ddala mu kujjanjaba omusujja mu nkoko kubanga lirimu ekirungo kya calcium ekyongera amaanyi mu nkoko ebbombo lyongera abasirikale b'omumubiri liyamba okuteekawo entambula y'omusaayi ennungi mu mubiri ebbombo likakkanya entunnunsi eziri waggulu okitegeera ne kiyamba omutima okuba obulungi nga omuntu omukulu abugumye oba nga omwana abugumye kiyinza okuba nga kireetebwa omusujja liyenge omusiige ebbombo lino osobola okulikolamu pawuda likazi olikolemu pawuda amakoola gaalyo gakazi ogakolemu pawuda obeere ng'ogateekanga ku mazzi agookya onywengako ojja kuba wonna endwadde ezo ze njogeddeko wammanga gw'alina ebikolondolwa mu kifuba ebbombo lino ligattemu enniimu oba ogatemu n'entangawuzi onywe gwe wa sukaali likamule oteekemu obutungulu obubisi ogattemu enniimu obinywe nga bibisi owolusu oluseewa oba omubiri ogukufumitafumita kamula ebbombo weesiige wakandida oba okusiibwa ebitundu ebyekyama litawaaza emirundi ebiri mu lunaku tojja kwejjusa eyo gyona gyona emigaso gya bbombo mwebale kumpuliriza tewabire osubscribe ngo lemate kusabidda kumbeere bulungi mwerabe.